Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mikwano, leo tugenda kuyigiza okufumba baby pizzas. Kakati nga kyenneetaaze, neetaaga ekitundu ky'amazzi girasi, amazzi agabuguma, neetaaze ejjiiko emu eya yeast, powdered yeast, ne sugar, 1 tablespoon of sugar. Kakati nenda kwetaaga 2 tablespoons of olive oil, oba oil omulala yenna yenna, n'akatundu ka kijiiko ky'omunnyo. Nja kwetaaga n'ekikopo kimu nice oba tampeko ye Uganda ey'engano ya bulijjo. Kakati pozi n'ebirungo ebigenda ku pizza kungulu tujja kuba tubiraba leeta bye ngenda okukozesa ku pizza yange. Kakati kye ngenda okukola, ngenda kuddira yeast ne sukaali muteeke mu mazzi gano agabuguma, tegayokya nnyo ate si mabisi. Yes, kakati nteekamu sukaali wange ne yeast mu mazzi gano, nentabula bulungi, nembitabula bulungi nemputinga aside nengaleka garaisinge. Kakati bw'oba tolina amazzi gabuguma, osobola okukozesa amata agabuguma nago gagenda bulungi. Kakati kye ngenda okukola, ngenda kuddira engano yange nteekemu olive oil wange, nteekemu n'omunnyo gwange, male amazzi gano agabugumye nga gamaze okuraisinga. Raisinga kitwalanga 1.5 minutes, tebitera kulwawo, nga gattemu mu ngano yange eya pizza. Nkole ki? Nkube. Amazzi g'okozesa kisinzira, olina okukola ddo nga eri soft. Omale omala okugikuba obikeko bulungi, ogirinde eraisinge for like 30 minutes, 40 minutes. Raisinga olyoke tujja ku step endala, inshallah tujja kuba tugenda mu maaso. Kakati mikwano, we mulaba yeast waffe amaze bulungi okuraisinga, ndoza mukiraba ekyovu kungulu ne munda. Kakati kyenkola, njiwamu mwana yaffe, bismillah. Bwetuwerabise nga mukiraba engano eno kambabulye secret erimu ng'era ye recipe gye tukozesa okukola pizza ennene oba zemu ya mu restaurants. Olina ogikuba ennyo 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 for a long time, n'okunya n'okunya n'okunya, you can use a machine oba engano ya ekyuma kya bulijjo nga emukirabye. Kakati kye ngenda okukola, ngenda kuddira olive oil, osobola okuddira oil yenna yenna gw'okozesezza, nemusiiga kungulu ku do yange n'okwetolooza mu kyonna kyonna kyemba ngitaddemu. Reason being muno whenever raising ereme kukwatira nnyo. So kakati ngiteekamu nemmala nengiproofinga. You can proof it with a plastic gunji nga mulaba nkola, oba you can proof it with anything, oba pebe gunji butawels bamukozesa ne secret eri mukino efune ebugumu esobole okuraisinga obulungi. So ngenda gikola nga mulaba njikola, male njiteeke aside mu a very not very warm place but in a warm place njirinde eraisinge. Ali Uganda osobola ogissa musana ogwaka kigiyambako okuraisinga amangu, oba kati nze ngenda gissa wali mabbali gakuuka eraisinge. Oba osobola ogissa munda mu oven nga oven ebugumabuguma nekigiyambako okuraisinga amangu. Kakati mikwano, ebirungo bye tugenda okwetaaga ku baby pizza zaffe, osobola okozesa ebirungo bingi nnyo ebyenjawulo, naye mpozi baby pizza zaffe zino omuntu osobola ozirya nga emmere ya bulijjo, oba osobola ozisavinga nga starters. Okitegeera? Kakati ngenda kwetaaga onosoosi wange gwenkoze, mukoze mu nnyaanya, ennyaanya zensmashins obulungi, nenteekamu ka lemon katono, nenteekamu basil, nenteekamu ne oregano. Kakati
ngenda kwetaga cheese osobola okozesa cheese of your choice asinga okuwomera ugenda okusa kungulu akati nsobola okukola baby pizza yange nga yaba vegetarian nga erimu vegetables zokka zokka akati wano wemulaba ninawo olives ninawo butungulu bwensaza obulungi ninawo squash wange ninawo nyanya zange in different colors ne pepper wange nsobola okukola nga baby pizza yange erimu minced meat ngera emulaba minced meat gwe nsiseko bulungi nemuteeka ebbali ebirungo byokozesaamu okozesa ebirungo of your choice naye talina kuba ng'alimu supu mungi oba ng'ayiikayiika oba osobola okukola ng'alimu tuna kakati era ngemulaba nkozeseza tuna wange era naye temuli mazzi oba temuli oil. Yes, tujja kuba tugenda mu maaso. So, engano yaffe bwetuwera zisendoza mugiraba erayizinze. Giraba oba ogigyamu. Kakati okukola, ngenda kukolamu bubbolz. Bubbolz buno bwe ngenda okukolamu mini pizzas zaffe. Era nga mbuzinga bwensi nga emulaba nkola. Gazinga bowls za chapati nteka kusinia nakola ni bowl ndala kisinzira mini pizza zizoyagala bwe bowls bwokola ngai mulaba nkola ngenda kukanda mini pizzas zange nga obuchapati wemala mbuputinge aside mbubikeko mbuletinge to rest for a couple of 15 minutes male ndike mbujeyo mbubekinge nja kuba mbalaga nga ibinaba bufuse inshallah. So kakati ngenda okola pani yange gye ngenda okubekingirako eno recipe osobola okugifumbira mu oven wadde tolina oven osobola okugifumbira ku masiga ga bulijjo woba oyagala kakati nteekako bulungi nnyo olive oil wange ku pani yange ne mala nenjalirirako obuchapati bwange. Buno buchapati bwange mwe mugenda okuva mu mini pizza zange zingenda okukola nga we mulaba kakati wemmala mbikako neninda for 15 minutes nendyoka ntekako ebirungo nentekayo nembekinga. So sosako sosi waffe kungulu kumala okuteekako soosi waffe kungulu nenjoka nzizaako ebirungo byaffe ebirala kati zino pizza zaffe ngenda kuzisaako tuna akati tuna waffe nenteekako tuna waffe nga emulaba kisinzira testi yona yona gyebera eddala ku mini pizza zaffe osobola okuteekako nga olina balaze ezaba vegetarians oba oyagala any taste Hawaii pizza oba seafood whatever ekimu kyoyagala kakati bwomala noteekako cheese waffe noteekako cheese waffe mini pizza zange zino njagala zibeere nga ziri carved nga emulaba nkola bwenti naye ewatali ekyo osobola okuzirekererawo just nga eza bulijjo bwenti bwenkola
Nemala ninsawa mu oven and then baking for a couple of minutes. Paka cheese wa fono wasanuka. No mobili nga gulide. Oba baking ira ku high heat kisobola kutwala eddakiika nga 7 oba 10 depending ku muliro gw'okozesezza. Kale tujja kuba tuddamu nga tulaba engeri y'okukozesa birala. Meanwhile, where's the pizza zangu zina soso kuteka yo? Wezi fananya. Those amzira bibambi, zizimbie bulungi. Zili so yummy and tasty. How's a little? Shut. So, bweti, bwe fananya, nga mujiraba. Those amlaba bottom ya yo, na yo eri so lovely. Zivide bulungi bambi. It's good when you serve them hot. That's when they are tasty. Tezuoma nga ziwoze. Yes, ziwa sobolo kuliwa na ziwa tezuoma. Bwetyo kuwela bisa. Nkugamba mnange. Nawe gezaako. Meanwhile, katulabe pizza yaffe. Jetufumbira. Ku oveni oba kusigiri. Gwe ataina. Kusigiri gwe ataina oveni. Oba wagulu kumasiga. Bwetyo wefanana. Ngera mujiraba wansenge je twasoseza yokabuto doza mulaba banso bologistram ngate silira wanse netu ino jirinda ko for a couple of minutes binebiri kunguru nayo bije bulungi so tujja tujibikako nga nayo wetu jirinda assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Oh, it's going to give me a quick phone. So pizza za fwezi tiwa zilalisa mikwano. Ngawe muziraba. Kale bambi zilali kabulungi. Mini pizza za fwezi no. Kusobola okuzisa vinga. Ngawe mbagambi yenga starters. Ovanga mmele. Ndiyo mno msimba ka mini pizza kena abira. Kusobola bukola nga butono ofisinga wano. Ovano bukola. Nga nene dara. Nga pizza zomu. Zomu restaurants. Tujakuwa tujingena mikwana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.